tulamusiza ogwaffe gwa kubaweereza ogwamme gwa kugoberera n'okutuwagira 07788975 Arose Constructions kuzimba plan za mayumba n'ebibifaananizaako ng'ebyo bajja kuba babikwasaganyiza bulungi connectinga nabo tulabe ekiddako kakati njagala tudde kuki otyo alugende ku Kenzo waliwo abalabudde Kenzo yesterday ne bamujjukiza nti asigazza ennaku 28 wenkoledde bino abasigaza ennaku 17 ako 27 ennaku 28 nezaaki jjukira Kenzo ono takizigana na Bobi Wine era tasupportinga Bobi Wine era tamuwagira ibigawa byogera mwabiwulira yatugamba no byali ava simanye kkooti gyewa kyeyali ava egi bali bamutabukidde ngakoma onaawaadi Bobi yalina omukima ku kisaawe teyamukima Brutics Bobi Wine abadde ngaasoma mumesaje ze nga taziddamu n'obukakafu webuli obukakasa nti Kenzo enkolagana ne Bobi Wine potea ku politics Kenzo is from 7 era yatugamba kkooti Bobi wawangula akalulu ajja kuva mu ggwanga muna agende zina bagamba temweteka nga ku minzaani omusajja akeera olunaku akalulu akakuba n'akeera nga ya pulezidenti nga watugamba ogenda va mu ggwanga muno ne tukulaba omira ebigambo byo omanyi si kirungi kweteka ku minzaani never say never abazungu bwe bagamba togamba nga ti ekyo tekisoboka awo oba olimba anything can happen as long as tushali balamu mu nsi muno Uganda oba mu nsi wona w'obeera oba okitegedde bulungi kakati nno omukulu Edirisa Musuuza abantu bamugambye mbu asigaze ennaku 28 atuviire abo ne babeera bawagizi ba people power bagambye ndi Kenzo mumubuulireko mumujjukize nti ennaku 28 ze zibula yave mu ggwanga lyaffe kozi ali kyekigendo limujjamu nti anti yatugamba Bobi Wine wawangula akalulu ajja kuva mu ggwanga kaabaniga mu mugambi ebula ennaku 28 Kenzo nange nkugambye batugambye abawagira people power abantu nti esigala ennaku 28 ove mu ggwanga ne badai ze mukyambaawo mbadde sirabangako ku struggle oba political season eri so interesting ng'eno ndi political struggles zitubaddemu mabiga zibaddenga za ba elite babasoma abo babadafa ba WhatsApp baso wati ba because abo bebabadde mu kintu kino bannamaje bibogera nga tubitegeera babera mu GDP buli kiseera GDP lulimi lwabadde tebitegerekeka naye struggle y'obulundi guno struggle ebadde ku ground original struggle ne bakugamba nti bani abakulembeddemu okukyusa eggwanga Bobi Wine muyimbi ani abeera Bobi Wine ku lusegere Nubian Lee muyimbi munne nti ate ani abaddakaawo waliwo Danny Magic producer wa music owulira abantu nti ate ani aduumira ekikoosi Bobi Yanga owulira abantu abaduumira ekikoosi ekigenda okukyusa eggwanga okitegedde for this time around fundamental change in eriwo we budget a win wave of change again amaso munsi kwe kubeera nti ba main politicians wetumanyi ba Mbuga ba Namboze ba Nsereko n'abalala they cannot dictate for the state tebasobola kutubuulira kyakukola tuli mu politics whereby abavubuka ku ground bemulabanga aba bulijjo nga bebaduumira ekikwekweto eky'okukyusa ensi awo we tuli so Kenzo abasajja bagambye nti osigaze ennaku 28 ove mu ggwanga yaddayi abavubuka ba Kampala alo temutudde ennaku za 28 eggwanga aliviire Kenzo bwe bamugambye kale Kenzo katukusabire kye wateesaako nyawula oba okera ku makya nebaga ng'omusajja awangudde tojja nebagamba fuluma wagamba ogenda olinda ki nze waswe Emmanuel naye mweoliyokoga mutugoberera.